Ngena kuzomeza bili msava mwezo guwede. Abasubuza bakaya mkateka Ggwanda bawandika Speaker Parliament ye Ggwanga. Ngabamu nyonyura nga ibasubiro kugoba kukatale kano. Orenka yana, izi kutaka katude. Bano wade wala ina kukumina nyazo keza aba webwa. Omugaga John Bosco Muonge. Katencha ya lero Speaker Parliament ye Ggwanga. Anita Monga sinka nyabakuli ya batembe ya bakwela mkatale kano. Abakungu vwa mchito ngechike sisi inga bakwembe ya minister wa Kampala. Hajati misa kama na njini itaka Muonge John Bosco. Nivasi nziro kukanya kunsaswa ye takalino. Pika asabi wabedewo kukanya kunji izo mbili. Okusingo kunyigiri zoru dorumu. How you settle it is not my problem, but I want them settled. Okay, thank you very much. Right, and equally you cannot occupy somebody's property without a consideration. That is ours. Nanyi nitaka ino John Bosco Muonge. Anyi nde speaker nti nga muna business ye na. Abada ino vila likivu kutakade kubata franko chuandiko chankala kalira. Chidagante chitonga chike sise china agule takade. Ne wankwa dengo no yakiriza. Okugumikirizo kutusa nga afunye nsimbize. Mburu nji. Ntibansuviza. Ntibagenda kola commitment muandike. Bankaka senti wajagule taka. Ate prosesi etambule. Bansasule, bagenenga bansasula. Bwate Speaker Parliament asibishito ngechike CCA. Okuwanika Muonge mbutongu ngechimuka kasanga bichigendo kumuwa senteze. Mwambale yomaka gwebye nsimbi. Bila bili mwenda bila bili mwetano. Minister wa Kampala Hajati Misa Kabanda. Mukwa nukula tegeza nti chibachibali mesezo kusasolo mgaga Muonge. Zesimi za wale tibayina. Wabula naka kasanti. Bakutula na uchiko urukugu. Bala venga basasolo mgaga Muonge. Kati tumusaba agumikirize ngabe yaguminkiriza tusobola okunonya sente ze tumwe bitundu tundu asobola okubanga batembeyi baffe bakyabeerawo mu ngeri emu abasubuzi mu Kampala beyaikivoroba bufumbekedde mba na Uganda nga n'ebintu bye basuubula tebinnafuna kabigula abamu tubasanze mu kateko bwe ne beekokola ssekukulu y'omwaka guno nti basizza obwavu kuba teryagula yadde abantu nze butafuna abantu batugula konga bulijjo bachira likiridde dda obembere eno gye batadde gye bagenda balanga balangeke ekitundu ekyo kimu abalanga tubegayiridde balangeke ekitundu kimu ekyo ekyagudde mu bulwadde lyakyuka muko bantu baba mpola nekyala maduuka gawera mangi buli wogenda muduuka buli wogenda dduuka buli wogenda dduuka okuva korona atandika era bye bimu tufuna sente tulia uwe tutu uli umaka abalulwe. Were mawazi nga msubuzi wa mchero kuve Tanzania. Agamante mchero ya bagusubula mbunji. Wabula bagugulati babalaba. Wabu mbunji. Eme ito ajidese. Nehena haba kutetubala mbunji. Kubatu andi badesi ingatu wata nikadoko langamu kwe kumina gumu. Kale mbutono nyo wetu ingramu desi mbanga gumu. Andi badesi wata nikadoko na ye. Eme tuwicha luma stoko. Tutegeze dwante beyo mchere chari nge ya bulijjo wabula abantu bakyali baavu ndo tezichuse nyo kubanga kila taa mtu zitunde mtu wala abili mwe satu wano mkusugula nina mwe mtu wala abili mwe satu wano mtu wala abili atete tusubila kuchuka nyo kubanga angwe nsoso gamate wana Uganda obwavu bungi jombaka wa government masekati ga kampa Dorin Kaita wano wasabidde bana Uganda okubeera abeegendereza kuba bakyala kimpadde bakanudde amaaso ekikulu kiri nti mukubenya okulaba nti mubeera ekitundu mukuleeta emirembe mubeera ekitundu mukuteekawo ki enkolagana ennungi mulekerawo okukora kyotalina okukora ebya security mubirekerani security kaete la jukiza bazadde sente obutazirya kivubi kuwa balina okuza abaana ku masomero. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukulumu.